Emma. Yes sir. Tata Jotham atenga ye Musumba Mutebi. Yes sir. Ne maama wo. Yes sir. Kiki kyoyinza okubogerako mu programu eno? Kiki kibakusanyusaako kyowulira nga you are privileged to have them? Well, Musumba Mutebi ndo gwe mba ntandika naye. Yes. Musajja wanjawulo. Nga muganda wange bwayogedde mabegaka omusajja mukakamu, muntu awuliriza era ye muntu omuzadde alina okwagala. Omuntu gwoyinza okunyonnyola ensonga n'agitegeera n'atwala obudde bw'okukuwuliriza n'akuwa amagezi then n'akuwa ku mukono kiba kisobose. Maama wange on the other hand, okwagala kwa maama tekwenkanika. Maama ye muntu akwagala mu buli mbeera, oba oli mutuufu oba oli mukyamu oba osobezza. Okwagala kwa maama kulinga kwagala kwa Katonda, kaŋŋambe bwe ntyo. So muntu wanjawulo nnyo mu bulamu bwange. Yanjigiriza okusaba, yanjigiriza okussaamu abantu ekitiibwa, yanjigiriza empisa kubanga era empisa z'omwana ebiseera ebisinga ziva ku nkuza ya maama we. Omuzeeyi yali Musumba Mutebi mu kusamba omupiira. Yali nakyenku. Ne maama yannyumizaako emabega eyo. Yamulabanga nga bakyali bato. Naye nga okukyanga omupiira yali muzibuzibu. Nange nasinafuna omukisa twasambanga naye omupiira. Naye nga omuntu yalinanga obukodiyo asibujjanga Obama ayinza okusala n'oyitawo emisinde. Egamba yali musambi wa mupiira mulungi nnyo. Osanga naffe akasayi kubanga nange nejjukira mu biseera ebyo emabega. Nali wa mutawaana nnyo mupiira. Kirabika akasayi kavaako sayidi eyo. Kye nandibeegombyeko ekisooka batuyigiriza okutya Katonda. Kintu kimu kanki phrasing bwentyo nandigambe kiri kimu naye ate biyinza okweyongerako ennamba. Batya Katonda, ekirala bassaamu Katonda ekitiibwa era mu buli kintu kyonna kye bakola basoosa Katonda. Mmanyi nti ekyo kye kibakuumye, kye kibanywezezza mu maka nga baagalana era nga b'amaanyi. Amiina. Omukisa gwe nandibasabidde Mukama abawangaaze, abawe essanyu, abawe emirembe, abawe obulamu, abakkusa okuwummula era abagabirire emyaka gyabwe gino egy'obukulu. Amiina. Amiina. Bannange ekkanisa eri Makerere, erimu amawanga ga buli ngeri, erimu abazungu aba buli kika, gattako abayindi aba buli ngeri. Nze naliŋŋaanye okuva gye nsoma, naye mweno ekkanisa nja kuyingira. Mulimu amawanga ga buli kika, Yesu akuyita agendayo olabe. TV, Stroke, Ngude TV, eno ye Makerere Full Gospel Church program gyetwatuuma era gyetuyita byobadde tumanyi mu Ngude since 1960s. Mwetukuleetera abagenyi ab'enjawulo abali mu mitendera, abakadde, abavubuka n'abaaliwo mu kiseera ekyo nga Bugudde oba Makerere Full Gospel Church esimbibwa etandikibwa mu Uganda. Omuzungu kyeyandise the first Pentecostal church in Uganda. Era abantu abakibawulira enjiri ebuulirwa enjiri y'amaanyi olw'okuba bayimba ng'oyimba Bugudde ne muganda waffe oyo omuyimbi Class Kawalya kyeyava ayimba oluyimba nti bannange
ekkanisa emakerere gugudde mugende mugugudde ebibi byammwe binazibwa mubumbi ebatuusaako ebyafaayo ebitonotono etandikwa baani abaliwo abazisumba bwe baani okusinza kwabanga kutya biki ebyalingawo mu myaka ebyo ebitaliiwo leero oba ebiriwo leero ebitaliiwo luli nga nemikwano gyaffe betulinabo bazadde baffe mu mwoyo omusumba Jotham Mutebi era ali munange wano somubaliriza nnyo amina ebulamu yaffe eyokuna bwetugenda okwongera olugendo olw'okumanya biki byotumanyi mugudde amina amina jala musumba kama yebazimenya okyali wamaanyi okubakulire twakulekera amina nyalo amannya asaliso mukasa omwenyizi wa programu eyo luli twaleka twayogera ku schedule oba programu engeri okusinza tetukwalinawo mu kanisa yaffe enene eyagugudde eyamakerere fugospel church nga okugendera ku sande ku makya kati tugenda kuyitamu lukwakwayo tumalirize programu eno ekinjagaza programu eno abavubuka baffe abaliwo kati mukiseera nabo bamanyi tubasiizanga kubanga tujjukira nti olukuŋŋaana lw'okusinza n'okutegeeza lwalingamu naye ennaku zino olw'abantu abangi mu nsi kati tulina emyera esatu ogusooka ogwokubiri n'ogwokusatu 3 services every Sunday twakoma mu kusinza okwokumakya twalaba Sunday school twalaba ekitabo kya Katonda twalaba abakulembera ennyimba nga omuntu akulembera ennyimba okusobola okukwatagana ne audience oba congregation abeeromu so singa bukiri kati tiwaliwo worship team netulaba ekyo kirungi eri abakwaya benyini naye ate ono omukkiriza abasigaddemu enkenyera ekyetaago kyobana tukituuseko kubanga abalina okwenyirira mu luyimba olwo kwaya olwengera okuyimba enyimba zabanga mu butabo buno ebintu nebibeera ddala bulungi kakati twamaliriza amakya sande ku makya kakati mumaliriza olukuŋŋaana omubulizi abulidde n'abakusobola kusekulu makya olweggulo lwabanga mutubulire ekibangiriza ekyo okutuukira ddala olukuŋŋaana olw'olweggulo tulumaliriza olw'olweggulo tugende ku Monday ne ku Tuesday ne Wednesday and so on. Kale mutamala olukuŋŋaana olw'enkya mwabeeranga waawo okwewaamu lunch time kati ekkanisa yafumbanga kyayi ekkanisa kakati nga wabeerawo abantu abaleeta ebintu ebitundibwa ebigenderako naye nga kyayi yewabwereeri kanisa musasulira kati nga ofuna akakyayiko ng'asogolayo ejjuuli oba okuzeeyo mwana akaaba wakikikyoyagala okugula kubyalo webatunda ngekyemisana kigwa kati bwekyaggwanga ng'ate wabeerawo okuŋŋaanaawo lwa bujulizi naye nga lunyuma nnyo nga bavuka bagenda mu kitundu kyabwe nga bayigira ebyo byabavubuka ate n'abantu abakulu nga babeeraawo mu kanisa nga baba obujulizi mbagana nga ebyo bino mu manvuuli oba mu minvuuli eyanakyawa ngewedde kakati ate nga bwe tuvaawo netulyoka tugenda okubuulira enjiri oba wandegeya tuwekusaawa olukuŋŋaana kumakya olwene essaawa 7 tugambe essaawa eno emu bikoleddemu ebyo byonna byobadde oyogera kulya kyayi
obujulizi era buli musaawa erimu. Obujulizi okusinga bwabanga mu bakulu mu kanisa. Bwabanga mu bakulu. Batukuvu abakulu mu kanisa munda. Naye zino clubs nga zibeera ebweru ffe bitali. Clubs kina kijoyinza okujjukira. Waliwo watwalinanga club ey'abavubuka abakulu nga wabeeramu n'ey'abajuniya. N'ey'abajuniya. Waliwo akazimbe awo akatonotono oluvannyuma akafuuka ennyumba y'abakadde. Ako kilabu y'abavubuka abato bwe bakuŋŋaaniranga era nga muganda waffe Ssenyonga Pawulo ne Beatrice Deacon nga babakulembera mu kiseera ekyo. Kakati waliwo n'abavubuka abalala abakulu abakulembera omusumba Sali n'omusumba Wega nabo bagenda mu kilabu yaabwe. Basomeri oyogera mu Ssenyonga Po ebyafaayo bimanyikira ebitonotono nti kanisa yalina ba Pawulo babiri abamanyi Pawulo omwanvu, Pawulo omumpi ow'enkoowe. Baali bakola mu kilabu eyo. Kakati ebyo nga biwedde nga kugenda okubuulira enjiri oba abamu nga bagenda Waleya nga twegabanyamu abagenzi Waleya ne bagenda Waleya, abagenzi mu Kivulu ne bagenda mu Kivulu, Kikoni ne Nakulabi. Olwo tugenda nga tuyimba. Mukyala musoma mutwe tubuulire ebitundu bye mwabuuliranga mwendi kimu ku kimu. Ebyo Waleya, Nakulabye, Kivulu, Kikoni, Kusandawo. Kabwe simuwulidde. Si kusande. Twagendanga okumpi, tugenda tuyimba era tubona tuyimba. Mwagendanga muyimba mu gurupu ne mukomawo nga muyimba. Luyimba kiro lumwayimanga nga mukomawo. Ssenyange kukolasi bulungi engeri. Ate nga bwetudda buli gurupu ebeera mu lujjaawe tulindagana. Omuliro ne gwakira awo abakudde ewandegeya abakudde mu Kikoni bagamba kikoosi naye nga mwagala kuyingira mu luli gumu. Era nga tuyimba n'ebendera zaffe. Mwalina n'ebendera? Mwalina enjawulo ne basalibesoni amen? Lwaki bagamba nti amaanyi? Lwaki bagamba nti bye bayimbanga tuyimba za Yesu. Okay. Ate era banebetuze nabo abatali balokole atuyingira. Kakati mutuuse Nakulabye mugenze mu Kikoni mugenze mu Kivulu nemulago newandegeya. Mulago si kusande zwagerako temwagenda kumulago. Bigambo ki ebitonotono n'ebyawandiikibwa ebinyonnyola embeera eyo ey'engeri bye mwakozesanga singa musobola sulowooza nimujjukira naye bye mumanyi nti mwabikozesanga. Kati waliwo ebyawandiikibwa nga byetisinkana mu Baruumi essula ey'okusatu olunyiriro lwa 24 nga tulera nnyo okubuulira abantu nga tubagamba nti bonna baayonoona ne bazituka mu kitiibwa kya Katonda. Bonna baayonoona. Naye baweebwa obutuukirivu bwabwa. Era tubagamba Omukama waliwo abatendeka kutwala ulokozo bategeezi. Baweebwa obutuukirivu bwabwa lwakisa lwakukkiriza olw'okununulibwa okuli mu Kristo Yesu. Okuli mu Kristo Yesu. Ate era n'ekirala okuva mu Baruumi nga essula ey'omukaaga olunyiriri luno lwa 23 luga nti kubanga empeera y'ekibi kwe kufa naye ekirabo kya Katonda bwe bulamu obutaggwaawo mu Kristo Yesu Mukama waffe. ebyawandiikibwa
Musumba yayagala ensi olwa okusimbuddewo ekyo Yokaana Sulemu Onyolo 16 sisula satu esatu Katonda bwe yayagala ensi n'okwayo n'awaayo omwana we omu yekka buli muntu yenna amukkiriza aleme okubula naye abeera obulamu obutaggwaawo mpozi ekyomuyokani Sulemu kyabadde kigamba nti olunyindo lwa 11:12 kigamba nti yajja mu matwale ge naye abaali matwale ge tebamusembeza naye abamusembeza bonna yabawa obuyinza okufuuka abaana ba Katonda bebakkiriza erinnya waliwo olulala lwenzijukira era mu Yokaana ebbaluwa ya Yokaana esooka essula ey'okutaano olunyolo 12 alina omwana alina obulamu naye atalina mwana talina bulamu byebimu ku byawandiikibwa ebyo ebyawandiikibwa ebyo nga temusobola kwogerayo ku byawandiikibwa bikubiriza abantu kuwa kimu kya 10 naye si mu lukuŋŋaana z'ebweru si mu lukuŋŋaana z'ebweru mwemugenda okuwa Katonda ekimu eky'ekkumi mujja kulaba mmwe nedda si bweyo si mu lukuŋŋaana lwe bayita mulokozi si bye byaliwo mu lukugudde ate era ne mu saaviisi singa tekiri nti bw'otowa ekimu kya 10 ojja kulaba kino oba kiri naye nga kiri ekimu mbadde njala okulaba bulabi byawandiikibwa bwe mwakozesanga wano ekirala kaakati omulembe guno tusanga kyennakimu ye muntu omubulizi w'enjiri ayimiridde awayita emmotoka emmotoka ziyitawo abuulira kaakati muli tomanyira ddala bali baabuulidde balina ekigambo kibatutte yembuulira ennaku zino abamu obasanga eno nga babulizi b'amaanyi ate nga ddala babulizi embuulira yammwe yalinga etya nga mugenze n'akulabye mulago mwakolanga mutya tuziyita open air meetings open air street meetings oliwezimu nga ziba ku street ddala si ku street market naye ate era ne baba street nga si ku luguudo luno eno yemmotoka ono ayimiridde ono bwati ayitawo kwakuba ekigambo kkiriza Yesu oluusi nendabiramu ng'olya nzisibi nga tulaba akabangirizi netukolerawo enkulungo saako ngetuyamba okuziyiza abatabuzitabuzi okumala kayinga tuyingiramu lwabayingiramu olwo mukola mutya sooka mpa ekifaananyi mbayingiddemu olwo nzija kutabula omwoyo nga waali ate oluusi oli bwajja nefujjo nti azodikola ate banne baali nabayinga bebamukomako bebamukolako owange naawe kati nga waliwo eyayiira omuntu omwenge omusonde waffe naye banne ne bamukolako nnyo yamuyiira omwenge omuntu ogo bayiira omwenge toyinza kujjukira Peterson omumisonale banna enjiri y'emyaka gy'enkaaga nga mwali bagumiikiriza kaakati ekikoosi kituuse muyingire tulabe mu kkanisa awo waliwo genda maaso n'okuyimba ennyimba nekwaya okuyingira nayo neweereza ekigambo nekiddako era nga tuwaayo n'ekiweebwayo n'okuyita abantu okulokoka n'okusabira abantu nga tuyingira n'essanyu lingi n'ebbugumu kubanga eno gye tuvudde tuleese ebinywa naddala oluyimba olwo twaluyimbanga nnyo tulese binywa tulisanyukanga tulese binywa haleluya tulisanyukanga tulese binywa oleta batoro leta bagana tulisanyukanga tulese binywa walinga mnakalala tulisanyukanga tulese binywa walingawo nakalala okulokoka tulese ekiseera ekyokulokoka
okulolokoka kino kyekiseera ekyokulokoka. Kaakati ebinyo bino bye mwaleetanga nga mbiyingiza mu kkanisa. nga tuyingira nabo. Kaakati mutubulire ekifaananyi ekyalinga mu kkanisa mu biseera ebyolweggulo. Nga waliwo okubuulira enjiri kw'amaanyi. Era nga ekiseera ekyo enjiri ebeera ya bulokozi. Kwegamba kumpi abantu nga babadde bawulirako eri abantu nga bawa obujulizi manya waye nga bajulira obanga bakozesa ebyandiikibwa ebyatuusa ku bulokozi. Kakati n'obubaka nga bwongereza okwo. Ng'ekintu kitaba. Kati nawulira mwalinanga orchestra, mwalinanga kwaya, mwalinanga quartet be bayimbi abana, mwalinanga duet be bayimbi ababiri, mwalinanga aba trio. Abo bayimbiddewo awo mu kitundu ekyo. Kwaya bwe yayingiranga neeyimbayo zeeyimbi kati nga naabo bayimba. Bayimba department ya music. Musical instruments. Kati nga kwaya yayinza okuyimbayo lumu bbiri, quartet neeyimba lumu bbiri, trio oba duet. Mukisobola okujjukira bayimbanga abakolanga trio ne duet manya kumanya. Abakolanga quartet bo nzijukirako ndowooza basatu. Nzijukira Omusumba Sali, Samuel Sali kati ali mu America. Nzijukira Adrian Lubwama ne Senyonga Paul. Kijwa Obedi Lubaiza. Obedi Lubaiza eringa mu quartet imujjukira ng'ayina akalongoozi ke wanvu. Omulala abakubakyala Edith Kyeswa, Betty Sali, omugenzi Nanteza Kyakulese. Yes, Kyakulese. Mukyala Kalule, mukyala Nakajja. Yakulemberanga. Kaakati ku makya twalabye waliwo akulembera congregation mu kuyimba. Era kino kyakomezebwangawo olweggulo. Era oluyimba ffe nga tetuyimbira nnyo nnyimba za kulembegerera. Nawe twali kulembegerera. Atubeera ku muliro n'olwo oluyimba neewuunya ekisa. Atukyewuunya nga tuli ku sipiidi. Bagamba ku makya mwayimbanga ennyimba ziyitibwa hymns. Ate bwe mwajjanga olweggulo ndabanga abayimbanga ennyimpi. Bugudde waliwo amaanyi, jampa eddembe, musanyuke. Ng'omwoyo bwe yakulukutanga. Bwegamba nga taliyo wakusibira nti oba tetuteekwa buteekwa butayimba nnyimba mpanvu olweggulo. Naye zaakuleetera. Kaakati naye nga waabangawo ekiseera ng'omwoyo akola ng'omuyimbisa ayinza okuyimbisa ennyimba nga bbiri. Abantu bonna ne batamiira. Batamidde kyolwo. Omwoyo omutukuvu. Waba ogamba nti ne batamira n'okireka. Natamira omwoyo omutukuvu. Ojja kwesanga ng'ekyabatu bazze mugugudde nga balowooza nti ebita biyinza okubeera awo. Naye batamira omwoyo omutukuvu amaanyi. There are no 2 Holy Ghosts. There are no 3 Holy Ghosts. There's no 5 Holy Ghosts. There's only 1 Holy Ghost, 1 Holy Spirit, and the same Spirit that anointed Jesus of Nazareth is what anoints you and I. Mukama mulungi nnyo. Tumaliriza tutya olweggulo ku Sande mu biseera ebyo. Ng'obubaka bwonna buwedde. Era emirundi mingi nnyo waabeerangawo Otakol. Bwe kuyita abantu okujja eri Yesu Kristo. Kubanga nga olukuŋŋaana lwonna lwazimbiddwa ku ekyo. Kubanga tugenze eri ebweru, tubavubye tubaleese, bawulidde ekigambo. N'ekigambo okuva mu ekiri. Nammwe mwalinanga terminologies zammwe. Okuvuba kwe kuleeta omuntu eri Yesu. Essanyu baliyingiddemu anti era ekyo Yesu kye yagamba Peetero. Nti ndibafuula abavubi b'abantu. Yes. Kati essanyu baliyingiddemu ekigambo byonna bakiwulidde kaakati
abaagala okukkiriza Yesu. Kaakati ekyo nga olusakukolerwamu ekintu ekyo nga kikulu, ate obubaka buyinza okuba nga buli lunaku bubalimu n'ekintu ekirala nga si kujja kulokoka naye oba kunywezebwa mu Kristo oba kusabirwa kuwonyezebwa. Kale engeri byonna mu kusembera mu maaso nga bisibwako essira. Mukama mulungi nnyo. Oli ku Shilo TV / Google TV nga program gye tulimu twagituma erinnya byobadde tumanyi mu Google since 1960s. Tulaba okusinza, tulaba essanyu ery'omwoyo, tulaba okutamiira omwoyo omutukuvu. Bwe twogera ku kigambo okutamira twogera ku walagi ono ow'ekabulengwa ow'ennaggulu ow'endakawa. Twogera ku maanyi, buli twogera ku kigambo okutamira twogera ku ssanyu erireetebwa amaanyi ag'omwoyo omutukuvu. Abasumba baffe wano bye baliko okutunnyonnyola n'okututegeeza mu byafaayo mu mboozi etukutte omubabiro. Kaakano tuvuddeyo ku lunaku lwa Sande, olunaku lwa Mande lukedde, waliwo ki mu bwangu ku Mande okusinga kwalinga kuwummula eri abaweereza. Abaweereza batya? Abaweereza ng'abasumba ab'ekkanisa ya Full Gospel Church. Olw'ensonga eyo tewabeera ngawo nnyo official oba byakukola ebitongole, naye nga toyinza kuziiza muntu eyatamira okubuulira engeri ng'ebuulirwa kakati oba mumuwummule naye nze ngeze kubuulira ddala. Era ffe twakolanga olukuŋŋaana ntugenda ewalako eyo ku kisawe kya Kabaka bakiyita batya ekyo Wankulukuku. Twakolangayo olukuŋŋaana Wankulukuku ku Mande. Era n'ebifo waliwo n'abalala bakolanga ku lunaku olwo era ewalako eyo abo nga bebakola enkuŋŋaana. Ndowooza naffe twagendanga emulaku kaakati tugende ku olwokubiri lufaananye lutya mukyala Musumba? Olwokubiri olwo kwabeerangako Bible study ng'abatukuvu bajja mu ssaawa ez'olweggulo ne basaba ne tutendereza ne tuyiga. Mutandise ssaawa mmeka? Mumaze ssaawa mmeka? Tetwasusanga oba 11. Okwo kwabanga kutandika. 11. Kwabanga kutandika n'okusaba ne tutandika kuyiga ekigambo. Basomesa ki olwo abakutte mu kintu ekyo? Twalina Sister Williams missionary. Sister William gwempulira Dorothy. Ne mukyala Lezel yasomesa. Audrey Lezel. Yatusomesanga nno okulamba Bayibuli. Okulamba Bayibuli ne colors. Nga buli kala erina amakulu. Red bulokozi. Kale ya red bulokozi. Tugende mpola omusayi era gano omusayi gwa Yesu red. Ate bano bempulira bano aba parliament bano red eno bagikyusa. Kaakati ekyo tukireke. Kaakati kale endala bulu. Biramba bya mwoyo mutukuvu. Bulu mwoyo mutukuvu. Yesu azera bulu kati. Ate tubeeramu ne brown. Brown otuuseeko. Judgment musango. Brown. Kiragala. Ensi. N'omubiri. Okay. Butonde. Butonde. Kubanga kijira mu green mu kala ya kiragala. N'ebikolwa eby'omubiri. White. Butuukirivu. White oyinza omumakinga mu Bayibuli. Mwana tukati waliwo kale zizze. Ne boogenda ku computer. Ng'olina ekintu ky'oyagala okuteeka mu white. Kale ogigira ddala bulungi olina ategeera nti white. Ebyo yali tennajja.
Tuli mu biro biri. nga tendajja. Anti tuli mu biro compare and contrast. Yeah. Naye kati Langi kyendala awo bulaka tetugirabye. Lwaki mwakozesa bulaka ate nga muli baddugavu? Wegamba subject kubanga zalinga ziramba subject zetwalanga okuyiga. Okay. Basomesa bafu. Yes. Naye nga mukwata ebikalamu nga mugenda buli awali omulamwa. Bulokozi, sanyu, Yero oli mutuufu. Yero twali tugireseeyo. Ate bwe mulekayo yero muba mukoledde ddala. Yali sanyu kiki? Kuwonyezebwa. Healing. Yera etegeeza healing mu byawandiikibwa mu bisula. Amazima siga byawandiikibwa. Siga byawandiikibwa. Wabula mu nsalawo nti kankozese kino kinyambe bweki. Kinjizukize kino. Era kano tukajjeyo nakati nze mu kusoma kwa Bible kuba ekkalaamu ezo zaatuuka ekiseera nga tezirabika. Nensala okukozesa obubonero obutali bumu mu Bible yange okutegeeza ebintu nga bwe. Era awo wakati wa Bible waliwo empapula enjereere nga wetukubirizibwa okuteeka bokisi obusitale n'oteekamu kalayo oba ekintu kyonna eno n'oteekayo kyo kitegeeza. Amiina. Kakati langi eyakataketake. Leero naawe ogirabawa yasigalira ku bantu. Kakati tugeze ku lwokusatu. Olunaku olwokusatu. Lwali nga lwakusaba n'okusiiba. Tutandise ssaawa mmeka? 9. Kusaba na kusiiba. Era essaawa 9 evivi ku ttaka. Kukatta kwaffe kali. Yes. Paka essaawa 2 nga ziweddeko. Awo beera kisanga n'emikono gibeera waggulu okumala essaawa ezo zonna. Olwokusatu olwo lwansanyusanga nnyo nga neesunga nnyo. Bino byonna nga biwedde naye nga neesunga nnyo ennyimba 2. Yesu awulira, awulira, awulira. Yesu awulira kusaba. Yesu yetalemwa, talemwa. Yesu yetalemwa nnyo ku trombone. Okusaba. Lolala. Here is a way. Here is a way. Byonna bizika wokiriza. Kiriza gwe. Kiriza gwe. Byonna bizika wokiriza. Hallelujah. Amen. Omuswahili kyayita nti amini tu. Yote etatendeka. Amini tu. Kakati olwokusatu lumaliriza n'ennyimba ezo. Era mukkiriza nti ebizibu bigenda kukola ki? Essaawa 2 bwe ziggwako. Yes. Nga kade kakubibwa. Ffe twasiisibwanga nakade. Awo nga tutandika okusabira ebyetaago ebitali bimu n'okulirayo ekigambo. Twasookanga kigambo. Noza twasookanga kigambo okubirizibwamu awo tetusabira ebyetaago ebitali bimu. Nga mubisaba mu ngeri ki? Twasookanga noza kutendereza mu nnyimba. Ng'abantu babitadde mu kabokisi. Ebyetaago ebirala nga bijjirawo awo kubanga wayinza okubeerawo omuntu amanyi abalwadde jamu muganda waffe gundi mulwadde oba gundi alina ekizibu gundi oba n'akirina ng'ali awo nga ekizibu musabira kimu ku kimu okuva mu kabokisi mu kibbo mubikuŋŋanyiza mutya mugamba abantu ni buli omu alina ekizibu akiwandiika akisule ekyo kyabaawoko nga obupapula bubeerawo obuwandiikibwako. Okay. Tugenze ku lunaku olwokusatu kaluluveeko baba tunayigula olwokusatu lunyuma nnyo tujja kusula wano. Olwokuna lwasinga kubeera lwa kwaya. Okwegezaamu okwa kwaya. Nga kwaya muyegezaamu olw'eggulu.
yange activity yaliwo eyali ekkanisa bwaya n'emizannyo gya Krismasi egya Easter nga bya lunaku olwo wabula nga abaweereza bayinza okutuukiriza obuweereza bwabo obw'enjawulo mu bitundu ebirala abatali bayimbisa tutuuke ku lunaku olwokutaano n'essaawa muzituwe kulindira Mwoyo Mutukuvu n'abavubuka kwegamba olunaku olwokutaano lwali lwakulindirira Omwoyo Omutukuvu naye ate nga bavubuka nnyo naye nga n'abakulu nabo lwabwe kubanga mu lukuŋŋaana olwo abakulu mwe beetabiranga mu kusabira n'abavubuka okubateekako emikono okubasabira okuddira Omwoyo Omutukuvu bonna nga bali wamu naye nga bavubuka babaddewo nga bazannya ekitundu kinene ku lunaku olwo. Mukyala Musumba ne Musumba Mutebi bwe mwogera ekigambo okulindirira kiba kyamagambo mirundi ebiri waliwo ogenda ku stage n'olindirira bbaasi egenda ebunamwaya ng'era ejja kujja ekutwale bwe mukozesa ekigambo okulindirira Omwoyo Mutukuvu kiki kye muba mutegeeza buziba ki obuli mu kigambo ekyo kyabanga era kubiriza nti nno bwe tukkiriza Mukama waffe Yesu Kristo atubatiza mu Mwoyo Omutukuvu kati essira nga liteekebwa nnyo ku kintu ekyo era n'okuba nti wabaawo abasaba n'abantu okubatizibwa mu Mwoyo Omutukuvu naye nga tekibeera okuyimirira buyimirizi n'olinda nga ali ku stage tujja era nga bulijjo bwojja mu lukuŋŋaana nemuteekawo akaseera ak'okusaba ng'obuli omu asaba mu ddoboozi lye ate era n'okutenderereza awamu okuwaayo ebiweebwayo okuwulira ekigambo nemutuuka ne mu kiseera kiri nga kaakati tujje Yesu atubatize mu Mwoyo Mutukuvu n'ababatizibwa edda ate okulindirira okulindirira kulinamu amakulu ag'obuziba ate era ag'ekyawandiikibwa kyennyini kuba waliwo Omuzabuli emwegamba nti ettendo likulindirira mu Sayuuni ayi Mukama ettendo kwaba tuba tuwa Mukama ettendo nga tumutendereza tuba tumulindirira buli kyokola nga okikolera Mukama kubeere kusinza kubeere kusaba kubeere kuyimba naye ng'oli mu Mukama wekulindirira kubanga Zabuli ey'okubiri agandi Katonda atuula mu matendo g'abantu be abamulindirira anti yengeri ngeyo kakati bw'oba ng'oyagala abeere naawe bwebeera mu kutendereza tobeera mu kwemulugunya na kuyomba era abalindirira Mukama balizibwa bujja amaanyi gaabwe amiina bannaffe mikwano gyaffe tukyagenda mu maaso mu puroguramu yaffe naye katugendeko mu baganda baffe bano abatuteerako obulango bwaffe ate obuyimirizawo puroguramu eno n'oluvannyuma tukomewo tugende mu maaso mu puroguramu bannange ekkanisa eri Makerere erimu amawanga ga buli ngeri erimu abazungu aba buli kika gattako abayindi aba buli ngeri nze naliŋŋaanya okuva gye nsoma naye mweno ekkanisa nja kuyingira mulimu amawanga ga buli kika Yesu akuyita agendayo olabe olw'okuba nti nange ndi wano okwogera ku musumba wange Mutebi Musumba Mutebi nina ebintu ebyenjawulo bye mutegeddeko ng'omusumba naye nga sinnamutuukako kansooka okwogera amannya agange nze Mmire Namakula Nsumbuga erinnya erya Nsumbuga lye nafumbirwa omwami wange ye Edward Nsumbuga tutuula ku Mutala Nalumunye
ate nga tukuŋŋaanira mu full gospel Makerere. Nange nebaza Katonda ati nfunye omwaganyi okuweereza mu kkanisa ate omusumba Mutebi mwaweerereza emyaka gye gyonna egy'obulamu bwe. Mpeereza mu minisitule y'abasabi nga yenza agikulembera mu kiseera kino, naye kaakati ate kangende ku nsonga enkulu. Omusumba Mutebi mumanyi ntya oba mutegedde ntya? Musumba Mutebi mutegeeredde mu full gospel nga musajja omukakamu, omusajja ateekuluntaza, omusajja atuukibwako, ateewanika newankubadde ng'alina Katonda gwe tuyita omunene. Tumulaba nga musumba ffenna gwe twenyumirizaamu. Musumba engalo ze ez'omwoyo zireze abasumba abantu bangi abavuddemu ate okufuuka abasumba. Kati naffe bwe tumulaba nga tutudde wansi w'ebigere bye, newankubadde nga kati yawummula okubeera nga ye mukulu w'obusumba bwa full gospel, kituyimusa ne kituzaamu amaanyi. Musumba Mutebi musajja omukakamu, ye musajja nze mwogerako bwenti. Tutandika lankyawa eya Makerere full gospel 2017 nga ye musumba eyasooka mu basumba bonna, ye yasooka okujja n'atuulawo nga n'ebigambo bye twogera abitunuulira n'atuwuliriza, naye ng'alaba abantu abalina omutima ogwagala okuweereza. Teyatwekkaanya, buli lunaku yatuulanga mpaka lankyawa weetuuse kaakano weeri. Ye musajja gwendabye nga buli overnight ajja n'agituulamu ne bwebanga erina abantu batono. Ye tatunuulira bungi bw'abantu, atunuulira okuŋŋaana kwazze okuŋŋaana. Ekyo kinjigiriza okwewombeeka kubanga alina obukkakkamu omwana w'omuntu bw'ayinza okulemererwa oluusi okunnyonnyola. Kinyuma nnyo omuntu okwogera ku bulungi bwe nga tannava ku maaso g'ensi. Naye Musumba Mutebi mwenyumirizaamu nze nga nze, era emirundi mingi gye mutuukako ne mugamba Musumba oli role model wange. Njayaana okulaba ng'ekyo Katonda kyakuyigiriza okumukakkanira n'okwagala abantu nange akinzimbiramu. Obulamu bwange buyayaana okuba nti ne bwe ndiba nga ntuuse mu myaka Musumba Mutebi gy'alimu, nange ndiba n'obukkakkamu ate n'empeereza nga sinoonya muntu mulala yenna. Amannya gange nze Naroga Rebecca nga mbeera Makindye nsabira Makerere Full Gospel Church. Makerere Full Gospel Church nsabiddewo okuva nga nkyali muto, navaawooko ne ŋŋenda ne mu bitundu ebirala ng'e Masaka ne Jjinja, ne nkomawo ne ntambulako ne mu kkanisa ez'enjawulo, naye era ne nkomawo e Makerere Full Gospel Church. Mukadde wange Omusumba Jotham Mutebi muzadde mulungi, musumba muweereza, aweereza Mukama n'obulamu bwe bwonna. Kye mumanyiiko mwami mukkakkamu, mukwata mpola, ate afaayo nnyo. Bw'abaako n'ekyakola kyonna akikola n'okwagala kwonna n'omutima gwe gwonna era n'obwegendereza. Ayagala nnyo okulaba nti buli kimu kitambula bulungi era kigenda mu maaso. Bw'atyo n'omulimu gwa Katonda abeera ayagala nnyo okulaba nti gutambula bulungi, gutambula nga bwe gulina okutambula, naddala abantu ba Katonda bonna. Maama mukyala naye nga bw'ali maama mulungi, afaayo eri abantu bonna, ayagala abantu, ayaniriza abantu, okusinga byonna ate era muweereza mu nnyumba ya Mukama, muwi w'amagezi, kankiyite kansala, ayamba abantu abeeteekateeka okufumbiriganwa, abagenda mu bufumbo obutukuvu, ate era asomesa. Yasomesaako ne mu Sunday school,
n'okuba nti era nakati akyalina obuweereza obw'okuweereza eri abakyala abaana mu bifo eby'enjawulo era ne mu biti eby'enjawulo. Mu buto bwange taata kye yasinganga okwagala ennyo kwe kuba nti nno tuli bulungi, muli bulungi, era ng'ayagala buli kimu kibeere bulungi. Ekitali bulungi ng'afaayo nnyo okunoonyereza kikoze atya okuba nti kitambula bulungi oba kibeera bulungi. Nga mu bukkakkamu bwe akuwa amagezi n'akuwabula n'oba nti tokola nsobi, otambula bulungi mu bwegendereza. Yaguzannyanga nnyo bulungi nnyo ne bannyinaze n'abaana abalala bonna ababeerawo, era nga bw'abeera awaka akapiira n'abaana abalala ng'akazannya n'abo abato. Maama munnakatemba muzibu nnyo. Katemba oba ali mu musaayi, n'okuyimba muyimbi, n'ebivuga akuba ebivuga. Yakubanga mu kiseera ekyo bagiyitanga accordion, ng'agikuba n'ayimba, era yakulemberanga ne kwaya bwe twali e Masaka. Nakati akyayimba era omuwulira nti tugenda mu practice mu kanisa eyo gy'aweereza, tulina practice twetegekera kino. Kale Katemba bombi nno ne taata nga bazannya emizannyo mu kanisa, emizannyo egyo egya Christmas, egy'amazuukira, byonna ebyo nga babikolera wamu. Mwenna abalabi mwenna aba programu yaffe eno abali ku Shilo TV, mbaagaliza ekiseera ekirungi n'okweyongera okumanya ebifa ku Mukama Katonda waffe, okumuyigirako kuba yatukulembera, bwe tuyigirako nga yatulekera ekigambo kye. Mbaagaliza okweyongera okumanya n'okwagala Katonda, era ne bakadde bange kyenjagala era okwagala okubongera okubakubiriza kwe kweyongerera ddala okuweereza Mukama obutalekaayo, kyonna kye basobola kyonna. Manyi nti kati bakuze, naye mu maanyi gaabwe gonna Mukama kyabawadde okukola bakikole, tebakirekaayo. Nsigadde nga nze Rebecca Nalwoga, muwala wa Musumba Mutebi n'omukyala Mutebi. Mukama abawe nnyo omukisa mwenna abashilo mikwano gyaffe mwebale nnyo okuva mu kuwummula. Amannya Sane Yusufu Mukasa Lubwama abatuusaako era abandulira program byobadde tomanyi ogugudde. Program ebatuusibwako Makerere Full Gospel Church nga tuyita mu mukutu gwaffe ogwa Shilo TV / Ogudde TV, era abagenyi beekyali nabo eyakatwegattako gye mikwano gyo Pastor Jotham Mutebi Makerere Full Gospel Church ne mukyala we era omusumba Lovins Mutebi. Tuyitaayita mu mboozi ennungi etunyumira ennyo era byobadde tumanyi mu Bugudde nga mboozi ya byafaayo ate nga batukwatako n'omulembe guno, naye ng'okusingira ddala mulembe guno bwe byobadde tumanyi mu Bugudde ng'obadde obyebuuza bano babikuddiramu. Biki bye bakolanga mu kanisa, baasabanga batya, programu yaabwe yagendanga etya, eyo tugimaze. Kaakati Musumba, njagala otuyiseeko, twagala otubuulire embeera y'abafuzi mu gavumenti ya wakati, mu gavumenti ya Kabaka, ab'Emiruka, ab'Eggombolola, kubanga tugona omulembe gw'erosi biri ebiseera tebyaliwo. Baabayisanga batya nga bobuulira enjiri? Mukwano ki, nkolagana ki gye mwayina n'abakulembeze, tugambe nga Idi Amin Dada, Milton Obote, Ssaabasajja Kabaka Muteesa, Sir Edward Muteesa, byebyo bwe njogera ku Kingdom mubumbi. Kakati enjiri weetuukira obufuzi bwali bwa muzungu, bwali bwa muzungu nga zitundaba kwefuga nga Mungereza yafuga. Kakati era nga ne DJ efuga wano mu Uganda yeeyo Yangilikani.
ng'eyangulikani nga yefuga kaakati era ng'abakulembeze abamanyiddwa baddiini eyo abasinga oba ngambe abasinga enfunze nga baddiini eyo wawo n'eddiini y'abakatuuki yaliwo nga nabo ebyobufuzi babirimu kaakati nga be bafuga kaakati bo abafuzi naddala abafuzi ab'oku ntikko kubanga oba bamasaza oba abamasaza abamagomola bali batwalibwa kabaka naye kati baabo nga kabaka Muteesa yasooka bwe yali yasembezedde eddiini nga bo ebyo bwe bibatuukako ebyeddiini baaniriza abamasaza abamagombolola generale kati okujjako mpozi omuntu yoyo nga mubi bubi nga ye naye nga si mufuzi we owawaggulu nti yamuwadde obuyinza oba yamulaze naye ng'enkolagana yamwe yali nnungi mu kiseera ekyasooka tuleeteko mu kiseera kino ekirala central government gugudde ne Idi Amin kakati gugudde kakati Idi Amin bwajja n'awamba ye lwaki tugenze ku Idi Amin tudde ku Obote Obote Muteesa Sir Edward Muteesa kubanga omanyira Sir Edward Muteesa ate musika wa Muteesa yasooka waliwa mu lunyiriro yeera yatusembeza busembeza yayongera kubasika kujja eri Bwakabaka era nga waliwo ne mwannyina omulokole nga naye ali mu kanisa yaffe kale abo yani oyo mwannyina omulokole ng'ayitibwa Mumbejja Muggale mukyala kitaka yeyagulawo n'ekkanisa yaffe era nga bwetubadde Apostle Agasa bwe yatubuulira kaakati nga baaba ebibufuzi twabafunamu buzibu wabula ng'obuzibu bufunibwa mu bafuga masabo abasamize kubanga nga olutalo lwennyini nali mugateekako ebibiri tinimugwokya amasabo nga tetugwokya wabula nga emizimu gyabwe gifuna obuzibu nga gifuna obuzibu bwe gifuna obuzibu bw'abantu basigalawa kubanga abenaku zino apendekosito zenaku zino akabiri kikwa tuntumula esabo liweddewo tokirinaako obukakafu okujja essabo olyokyanga nyene lyaliwaddeyo nati waliwo abatagoberera amateeka awulira buulizi nti waliwo essabo ye naakunga ekkanisa tugende tulyoke tebakola ngaekkanisa bwerikola kati mwali babadde magezi ki bo babasabire oba basabe nanyini sabo tulyoke alina kumala kukkiriza Yesu n'asala ku bwe amala kukkiriza nti ebyo biibyo mbibawadde muki ne bwokya osinga Mukama yayogedde mu ngeri endala naye nga yengeri Idi Amin ono abayisizza atya oba Obote otusooke Obote tujje kumutendera kubanga Muteesa bwagwawo Obote yaddawo Obote bwe yaddawo yaba nga nambe ntya nno olwokubanga ye teyalinaamu ddiini nga ate ng'ayagala n'okubeera nga Obote yalinamu omutima gw'ekikomunisiti ogw'ekikabbulu gwegwo kubanga nzijjukira lumu ye yateekawo n'abavubuka okubeera nti bakola ebiduula n'abaweesabeza okukoleramu ebiduula ku ssaawa okuva ku ssaawa 10 okukola kutya kwegambe ne bitandika okukyankalana kati fe abali ku by'omwoyo ng'ate abali bo babenkaliginga kunywa nakucyakala biki mu mulembe gw'Obote nga si birungi kakati omukulu Idi Amin Dada Field Marshal
Field Marshal. Mukwano kwa muntu. Olwakwata obuyinza n'ayagala eddiini zonna zigatte. Zonna. Azigatte kibeere kintu kimu. Kipooli. Ng'ayagala abakristaayo bonna babeere kintu kimu n'abasiraamu babeere kintu kimu era yasakisidenga mu kukola Muslim Supreme Council. Kati n'ayagala nabano n'abakristaayo kubanga nabali bali beyabuddemu obuwayiwayi nabo balimu obuwayiwayi nabano babeere ekintu kimu naye bwe yalemererwa kukifuula ekintu kimu n'awera eddiini endala zonna alekawo abaorthodoxi bakatoliki bachurch of Uganda ne Islam nebisigala orthodoxi nabo yabalekawo engalo yabaagala naye nawulira nti yayagala nnyo Bishop Nankyamu. Okay. Anti bagamba nti abagagga n'abagagga baagala enviiri zigala ne ziyita ku mutwe ne zigatta n'ekiri ne ziyita ku bisigi ziyita ku bisigi ne zijja zigatta n'ekiri. Mulina kimwemulugunya ku Idi Amin? Okwemulugunya ku ku Setaani. Ku Setaani? Kati Amin ayogerwako bwogero naye teyemulugunyizibwa. Nawulira nti era sikuwulira naye kimanyidde ddala nti yajjira ddala mu kkanisa n'akubakuba bintu n'abawamba yakuyisa atya Idi Amin? Idi Amin yatuyisa mulala. Yabayisa bulala kubanga ekiseera kyatuukanga aweza amakanisa gonna amalala agabalokole zonna endala n'ebibiina byonna ebirala nga nezewudiini ennya zokka nga zaagala abantu bonna aba Uganda babeeremu. Naye ate nga buli lunaku ayogera ku radio nti buli muntu yenna mu Uganda waddembe okusinza nga bw'ayagala. Buli muntu yenna mu Uganda waddembe okusinza nga bw'ayagala. Ate ng'ekibiina ekyaffe yakiwera. Nga yakiwera? Netukolawo ekibiina ekirala ekipya netutandika okusinza. Olwo bwakolawo ekibiina kyawe? Nga kiyitibwa twakiyita Great Tidings Church. Nga mulowooza takitegeere kiri nti muli abantu be bamu? Nti abantu bemu naye ngaebyo kibiina kyanjawulo yawera bibiina. Saawulyako linnya lyange ng'agaa nti oba muteberekerawo okusinza. Nawulira awera bibiina. Kyempulira nze saaliwo nali Nairobi nga Amin azinze bugudde 1977 ndowooza omwaka ogwo bwemba mu8 abazingako 1978 abatutte Nakasero abalala abatutte Luzira. Tunyumizeko episode yako mu dakiika nga 3. Kaakati olunaku lumu nga bwe nti twagulawo ekibiina ekipya netugulawo amakanisa kati tuba tusinza abasajja ba Amin ne bayingira bategeererawo kubanga abamu baali muleeya eyasooka okulabika nga alina yunifoomu yali omu. Kaakati mbandi ku kituuti n'omufunuzi wange ate wagenda kunyuma David Kasozi kikonyogo anti Kasozi lubuye ati waliwo David Kasozi era nga ekikonyogo lubuye nga ndaba commotion emabega eyo ate egugungu nendowooza nti waliwo omutamivu gwebafulumye bweru ngenda okuzza amaaso nga ndaba oli akutte emmundu n'okuba omulimu abutunuza mufe mwabali ku kituuti nendowooza nti asaaga atutiisatiisa tuveewo naye tayinza nakuba sasi muntu mu kanisa. Ngenda okuzza amaaso nga walala nga waliwo agoba aziiza abantu okufulumira naye teyalwa
batandika okuba amasasi okufulira ebweru ne batufulumya ne batuteekamu bajja abo batujja ne tutwala Nakasero ne tusula Nakasero abalala ne babatwala e Luzira abalala twasigala abantu mukaaga ne batusigaza Nakasero. Ani nani? Yali Adrian Lubwama, Obedi, Sekatugo, Edmund Mugwanya, George Musoke. George Musoke yaruwa. Nawe. Nange. Kubanga kati it's very interesting it nawe walimu. Mukwano gwaffe senior pastor Joseph Amya Musoke olwaliridda wa yali taliwo mu lukuŋŋaana olwo ne batuyolera yali agenze Jinja waliyo obuvunaanyizibwa bwe yali agenze okutuuka naye emirimu gya kkanisa kubanga waliwo abayinza okulowooza nti pastor Joshua yategeranga bagenda okubawamba n'abatiiririra ye neyemulula eyo point eyo tulina mu kamera ogitegeeza abantu abo tekyali bwe kityo nga bwamanyi oba bwekitegeereka oluvannyuma baabata batuta ani abateera Idi Amin yabata kirifane kubanga fe abaali e Nakasero ate fe basooka okuta naye ate nga bakitwala nti ffe bakulu era kubanga nti bwe muleese okujeemu nze yali omukulembeze waabwe nali mwabo ne batuta ekyatuteesa bangenda ne bayoola abakulu ba Muslim Supreme Council bonna ne bajja bateekaawo Nakasero seero zonna nga zijjudde tebalina babamuuna ate nga ffe tuli omu tetuliiko omusango ekyavaamu ne bagalina musango bagende oluvannyuma bakizudde temulina musango yo poliisi yali ekimanyi ng'erinda bulinzi order from above byaliwo mu kiseera ekyo obadde olaba nti poliisi yakatandika kati order from above bulijjo balo bamukutte ate nga musumba wawulira otya si bulungi kiki kyewawulira era nange nabiyokkanisa naye gwe wakawona sitola nti mpabutonda budde sirina budde naye nesanga bwesaze nga nze kubanga mu kiseera ekyo nali ngezeko omukigo naabe naloko nange nyingire amasasi we gatandikira kati awo nensobola okuba nti siyingidde nfulumye bufulumi awo waliwo ebigambo ebyamaanyi naye tonna budde naye kaaka tugenda kukola bwe tuti tujja kufunayo special program olunaku lwennyini Idi Amin kubanga kati ate kinewunyisizza kubanga akinzijukiriza nti ye yennyini yali ku kituuki tunyumye bunyumya Idi Amin engeri gyabasibamu n'okubata kubanga eyo puroguramu mpanvu nnyo naye ebyo byobadde tomanyi muwudde since 1960s tuddeko katono emabega mu nkuŋŋaana ez'enjiri mu nkuŋŋaana ez'enjiri zino mwateranga okusangayo abalabe bammwe ng'era Idi Amin bwe mwamusanga wano ababakubanga amayinja ababayiranga emingo wakisiinyizaako nga babeerayo nnyo kuba bitali bimu abalabe bawagirwa nnyo abafuzi kakati ekiseera kya Amin kyali kya butayagala abalokole kakati Amin bwe yali ng'afuga nga n'abafuzi bonna n'abantu bonna balinamu omwoyo ogwo nga bwe balaba nga mukuba mu ngalo nga tebaagala oba bamanyi nti omukulu tayagala era waliwo omusirikale omu yali ayitawo ku church ng'azigale naye nga abakadde nga waliwo olukuŋŋaana awo mu nnyumba z'abakadde n'akyama
n'abawalawala n'abatwala ku ewandege ya ku poliisi ne bamubuuza nti obakutte nakiti ne bayibuli babadde bakola kinti nga basaba ye wamuje n'agenda olwagenda baline ne babata kyoba bayibuli zebakutte nazaati bakoze kibiki muddeeyo era newankubadde nga yawera okukuŋŋaana mu kanisa naye toyinza buyinza obutasabira ewuulu ng'abantu basaba mu nnyumba zaabwe mu buteekika buno obutaano obusigaddeyo obutono nnyo kikyoyogera ku pastor Hugh Lezel n'abasumba boyinza okujjogerako abamissionary era bwekyo kyekibuuzo kyekimu kigenda ewa mukyala musumba. Hugh Lezel ye mu missionary eyakulembera abamissionary abalala bonna okujja wano mu Uganda okuleeta enjiri ya Pentecost. Era ye founder wa Makerere Full Gospel Church era ne mission entibwa Gospel Mission to Uganda ne Full Gospel Churches of Uganda. Ye founder ne mukyala we Audrey Lezel. Bajja n'abaana baabwe era nabo tubayita ba missionary kubanga yes bajja n'abandi baana baabwe Sheroni, John, James kuno ne bazaalirako Ruth kati mpulira mu mufungo abamissionary abalala waliwo Brown and Gada, William Brown mukyala we Gada abo nabo bajja Dorothy Williams, Webu, Elna Webu, Rofstrom, babeeranga sibebeebuyo babeeranga Peterson, Blue Peterson ne mukyala we ate nno mukyala we yali mwanyina wa Lezero. Mukyala Peterson yali muto wa Lezero nakati mutowe naye Peterson mukama yamutwala Leg Lezer tumwogeddeeko ate waliwo Leg Lezer naye yajja oluvannyuma n'asumba Kabale. Leg Lezer waliwo Nick Krisniskai oyo yali muzimbi ate nga mukozi wa Leg Lezer yes ye taata wa Hugh Lezer. Leg Lezer era eri Canada nga yakulira omulimu kati yali nga yabasindise eno mu Uganda. Tujja kukolayo puroguramu ey'enjawulo okwogera ku Idi Amin engeri gye yalumbamu ekkanisa twogere no ku mirimu mu butongole ey'abamissionary kinnakimu ono yakolanga ki ono yakolanga ki. Galaadi mumwogeddeko ki? Galaadi kwegamba Leg Lezer bwe yawummula okulembera mission ye yadda mu kifo kye naye ate nga tannaba kukola ekyo ye muntu eyayolesebwa Uganda. Galaadi Maureen eyayolesebwa Uganda. Musumba Mutebi ne mukyala Mutebi senga mubadde bakugaba maxi mu kanisa ya Pentecostal myaka gy'enkaaga n'esaanu ate nga ina n'okuzigabira nga tumulina kugamba Yesu agabe nga mumugamba nti abantu bawe maxi bweziti ab'emyaka gy'enkaaga okuva mu myaka gy'enkaaga gyonna n'ensanvu yonna okutuuka mu 79 n'okuva 1998 okutuuka 2017 kubanga guno mwaka 2018 gwakatandika mwalirowooza yalegabye maxi zenkana Yesu yalisese nnyo n'agamba yaligambye nti mwe ng'abantu mulaba enjawulo nene ya buntu naye ye ekkanisa yiye egirimu mu myaka giri ne kaakati yagirimu kaakati oyinza oga nti Yesu ow'omukaaga muwe makisi 10 ate ono ow'omunanga ni muwe 8 kubanga bayeyeewa ate n'ekirala yagerayo olugero nti oli yalina ennimiro ye n'akeera enkya n'ateekamu abakozi n'addayo n'anoonya abalala n'ateekamu n'abasaawo ey'olweggulo n'ateekamu bonna bwe yatuuka okubasasula bonna yabawadde n'ali emwemwemu
bonna buli omu yamu kwegamba mugambe nti ekyamakisi tewali makisi yesu tayinza gaba makisi mu myaka gya 6 n'emyaka gino gy'2000 kubanga ekkanisa yiye awo tugambira nti alitwala ekkanisa ey'ekitiibwa alitwala kalutandika bulungi alitwale kanisa y'ekitiibwa alitwale kanisa y'ekitiibwa alitwale kanisa y'ekitiibwa bwalijja abalokoko lw'ekisa beyanundula n'omusaayi alitwale kanisa y'ekitiibwa bwalijja. Haleluya. Njagala mikwano gyabo obawe obugambo obutono obusembayo nga obasiibula. Bannaffe abatulaba era abatuwuliriza tusanyuse nnyo okulaba nti mufuddeyo okutulaba n'okuwuliriza ebigambo bino. Era okusaba kwange kuli nti Mukama abawe nnyo omukisa, abawe ebyo ebirungi bye mwagala. Naye mmanyi Katonda ebirungi byabaagaliza birina kubanga ekigambo kye bwe kiri. Ate yagamba nti waliwo atadde mu maaso go amakubo 2, waliwo ekkubo ery'okufa, waliwo n'ekkubo ery'obulamu. Naye ye akuweerawo amagezi n'agamba nti londako obulamu. Era nange kyenkugamba kirondako obulamu. Mukama abawe nnyo omukisa. Amiina. Nga tuzze ow'omusumba mukyala musumba mikwano gyabo basiibule nga era musumba bw'abasiibudde mu bigambo byo Mukama byakatadde ku mutima gwo. Nsooka nakubeebaza nnyo nnyini bannange olwekereeza mbudde nemutula ne muwuliriza puroguramu eno. Nkakasa nti nga bwe mulimu n'ekigambo kya Katonda toosigale kyekimu, era kwe kusaba kwaffe nti Mukama akuwa omukisa, ate n'omukisa ogwo gutuuse ne ku balala, mubeere bulungi mu buli mbeera n'ebulamu, okusingira ddala nga weetwalira Yesu Kristo okubeera omulokozi owuwo so w'ensi. Kuba ne Setaani agamba nti Yesu mwana wa Katonda naye tamugondera. Naye bwe tumugondera atufuula bamikwano, ate era n'atuwa ekirabo eky'obulamu obutaggwaawo. So ekyo kyokka ne mu bulamu buno bwe tuyitamu bonna n'aba nti atuteeramu obwangu, agabira ddala essanyu n'emirembe n'obutuukirivu bwakabaka bwe. Mwebale nnyo banne, mwebalire ddala. Era singa kisoboka bane n'abateekamu ssente olwa puroguramu eno, nammwe gye muli tubeebazisa nnyo. Mukama abawe nnyo omukisa. Amiina. N'olwaleero ebyaleero bwe bigenze nga tubadde n'abasumba baffe abalungi ennyo okutubuulira ebyafaayo byobadde tumanyi ng'ogudde since 1960s obira ddala myaka gy'enkaaga. Omusumba waffe Yotham Mutebi bingi byaleseeyo, musomesa wa Bayibuli, muzannyo wa mizannyo ng'era luliya benyumizaako. Puroguramu eno tujja kulaba akanaku akalala tubakomyewo mu ngeri ey'enjawulo nga balina abalala bali be baasibira e Nakasero n'eruzira twogere ekipooli ekyo. Mu puroguramu eno sibadde nze nzekka, naye ate era twebaza ne mukyala musumba abatugumiikiriza emirundi gino 3 esande 4 ez'obuddiringanwa okukola puroguramu eno. Byobadde tumanyi mugugudde amannya Sunday Yusuf Mukasalubwama nga yimwanjuzi wa puroguramu eno. Ali emabega wa kamera muganda wange Robert Mayanja, ate nga omukuŋŋaanya
n'abanyumisize okubateekeramu ebyo ebifaananyi mbadde mulaba ebyamiini ebyobote naleeta ekyobote naleeta ekyomusumba lezeero nga mukiraba mu budde bwakyo ne muganda waffe Enoch bamulanze ki Mukama abatuweere omukisa ne Makerere Full Gospel Church yatuleetera Shiro Stroke TV tubeebaza nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala Mukama abakuume Bannange ekkanisa eri Makerere erimu amawanga ga buli ngeri erimu abazungu aba buli kika gattako abayindi aba buli ngeri nze naliŋŋaanya okuva gye nsoma naye mweno ekkanisa nja kuyingira mulimu amawanga ga buli kika Yesu akuyita agendayo olabe